Olunaku lumu omuyizi wa P3 bwe yava ku ssomero yatuukira mu bitooke ku ntaana ya maama we. Yeyambula ensawo ye y'ebitabo n'agisuula ku malaalo. Naye kennyini najja n'afukamira wano emitwetwe ku ntaana ya maama we. Wakati mu maziga amangi n'agamba naye maama we base nnyo. Wandibadde ozuukuka n'ojja nange nkya ku ssomero. N'oddamu madamu ansaza ebibuuzo byambuuza kuba nange siziyina. Neiba ye yalaba akaana kano n'agenda akajjayo n'akatuuza wansi n'akabuuza mutawaana ki. Kamugamba madamu buli lunaku abanga alinze nze ambuuza ebibuuzo. Bibuuzo ki? Lwaki maama wo takusibira mmere mu konteyina? Lwaki maama wo tagololera yunifoomu? Lwaki maama wo takusanirira nviiri? Lwaki maama wo takubira ngatto ddagala? Lwaki maama wo, lwaki maama wo, lwaki maama wo? Neneiba yakaaba. Ekyokuyiga kiruwa. Omusomesa oba omuntu yenna nga tonafulumya bigambo bifanaganako weebiti, sooka omanye ensonga entuufu lwaki omwana ono ali shabe oba afaanana bw'atyo oba ajja nga talina kyakulya ku ssomero. Obulamu obutaliimu maama bumenya. Tewali muntu yandiyagadde kufiirwa maama mu myaka nga kyalabirirwa. Ebigambo bino omusomesa bwe yabyogeranga omwana byalinga bimutuuka wala.